Buli wakola omuntu ekikyamu olw'okuba oyagala revenge, omaliriza waliwo ebiddiridde nga si birungi. Yet, Emperor wa Windkind yakola okuwoolera n'atta famire n'ekika ky'ono omuvubuka. Yakola byonna kubanga ono omuvubuka abamumanyi mumanyi ng'omuntu eyali eri mu kkooti, but omuvubuka ono yali mulangira kuva mu bwakabaka obumu bwe battira abantu bamu bonna. Yadde ng'ali wa mukyala ow'ebbali, naye abalaba kaseri kano mwegendereze. Why omuvubuka ono nga yemumulaba ayinza ommaliriza nga yafuga ensi eyo eno eri mu kamuvi? Njagadde babagulizizaako obeere ng'olaba muvi ng'okimanyi nti mumulaba awo naye alina obwakabaka bulamba bw'afuga. Windkind oba Windkind balina engeri gye babba obwakabaka ku baana bano ab'ekika ekyo kyesigenda babula kyemumanya kiri mu muvi. So obwakabaka bubirongenga ku ono muvubuka. Kyova olaba abamu bagamba oli talina bbuuka kuba talina biwawaatiro. Naye yamala n'afuna ebiwawaatiro era bagenda olaba episode ya 21, 22 Emperor wa Windkind yafuna ebiwawaatiro ate yafunanga bya njawulo ku bantu abalala kuba ye baamutonda nga talina mmera byawaatiro. Naye ati last time yafuna ebyawaatiro ky'ekintu kyali asinga okwetaaga n'atandika okubuuka. Naye omwana ono yayiga ebintu eby'okugula gya puzzles nga zijja ku jizu bakabaka w'okugula gya puzzles ingini yali asinga mu nsi yonna. N'amaliza nga afuuse wa mutawaana nnyo mu kuba nti akozesa ebyokulwanyisa. Si mwangu nga ye mulowooza. Bakabuusa amaaso, abamu balowooza mbu kasirusiru naye kana kagezigezi. So mwebale followinga kaso in the sky nsubya nti omuliro oba ngambe ntya, but episodes teziri kiriya, ezirina ensonga lwazi teziri zityo. But in our next story everything bigenda kubeera okay, bigenda bisolovinga, tebigenda tambula kiriya. Well and good, temweraliikirira. Naye nga mbaagala nnyo, tubaagala nnyo, buli omu abaagala nnyo. Thanks to the management of Jinja Media TV, mwebale, munaaba mbeereddewo.